Okusinziira ku mbalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ya 2022-2023, obuwumbi 500,000 ze zisuubirwa okusaasaanyizibwa. Gavumenti egamba embalirira eno yaakutambulira ku pulogulaamu ez'enjawulo, giyite Program Based Budget. Kati ab'oludda oluvuganya bagamba bajeti ekika kino si yeesaanidde eggwanga nga bo balowooza nti embalirira esimbye essira ku ddembe ly'obuntu y'erina ebyokuddamu eri ebyenfuna by'eggwanga. It involves thinking about the impact of raising revenue, allocating resources, and the expenditure on the human rights. Ffe twalonze package ekitereke ekirimu eddembe ly'obuntu lya mirundi esatu, eddembe mu byenfuna, eddembe mu mbeera abantu bwe bawangaalira, ate n'eddembe lituyitira services mu buweereza abantu bwe balina okufuna mwe muli ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebirala. Olukuŋŋaana lwabwe okwongera okuteesa ku mbalirira y'eggwanga bagamba tekimala gavumenti kugamba nti essa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu ng'embalirira gy'efulumya tetuuka ku muntu asookerwako mu kufuna empeereza ennungi. Naye tulina eddembe ly'omuntu okufuna ekyokulya, tulina eddembe ly'omuntu okusoma, ate okusomera mu masomero amalungi agamwesa ekitiibwa nga tatuula ku ttaka, ng'abasomesa gye bali, ng'afuna obuweereza obulungi, ng'afuna obujjanjabi obumuyamba, eri lyonna ddembe lya buntu. Kizudde nti program based approach budgeting esinga nnyo okuyamba abantu abamaze okusuumuka mu nnyingiza yaabwe. Naye abantu abatandikirwako enteekateeka eno tebakolera. Kubanga tulowooza nti bannayuganda bwanaabeera n'emmere abasinga beesigamye ku bya bulimi, okutunda oba okulya. Oli bw'aba alidde bulungi abeera mulamu, ate era bw'atunda afunamu ensimbi. Nga bawa ekyokulabirako ekyama bategekalamu gy'agabulankanyizibwa, ab'oludda oluvuganya balowooza singa embalirira ekika kino eteekebwa mu nkola kyangu okulondoola ensimbi okutuuka ku banaku abalina okuziganyulwamu. The budgetary decisions must benefit the most needy. Now the issue of Karamoja comes in, but not only Karamoja, the budget decision must benefit the most needy. Program based budgeting ne ku ssaawa eno tewalina nkola yesobola gissa ku minzaani gyetuyita monitoring and evaluation okulaba entambula yayo nga bw'etambula, batambula butambuzi. Program yandibadde etambulira ku NDP3 nga bwe mumanyi yaleetebwa ate programu zaatandika dda. Akulira Oludda oluvuganya gavumenti mu Paalamenti Mathias Mpuuga agamba kikyamu gavumenti okutunuulira ennyo okukuŋŋaanya omusolo nga tetunudde ku mbeera y'abaguwa n'okufuba okulaba nga baguganyulwamu. Oyagala kama matamunte ne bagamba nti ndwadde bamala ogijjanjaba, ng'ogamba njagala kumala kama ndyoke nzijjanjabe, kati y'enkola efaanana bw'etyo tesobola kuyamba ggwanga. Ab'oludda oluvuganya bataddewo olwanga 31 March kwe bagenda okusomera embalirira yaabwe. Ali Mivule, NTV, Akawungeezi. An approach to